السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تمي بزوج تي والله تبارك وتعالى شاتوا دوبو أنجاز. إرا أزيموت سينكانيا أتيرا. Almost. الفنجرا ويك النامبا. نجكتوا المكسا جنو كي بزا شيخ بولافو سكا أشرافو نتيمو ياوي. Saturday nti babadde wano olw'okukumaakuma bavubuka ekimu ku bintu ebyobulabe mu bulamu gy'emyaka egy'ekivubuka kubanga gibeera mu danger ye buli kimu alaba akisobola ate akyagala oba kimugasa oba kimukosa ekimugasa n'ekimukosa ye byonna tayawula kubanga amaanyi agalina obudde abulina buli kimu kati ate wabanga muyigirizeeko gujabagira anti ateekamu amagezi amasome n'ateekamu kanalowooza wa kitalo kyovola basalafu saalihin baatugamba nti abantu ba miteeka esatu thalatha majanin abantu ba miteeka esatu bajjula okufaanana n'omuguwa eddalu kasita tebabamu Allah kasita tebabeeramu Allah tabaraka wa taala amakulu tebalina taqwa asooka ashab omuvubuka asobola okukola ebyabaguba eddalu naye nga mulamu olw'obuvubuka okuba nti bumuwaga era birabikiddwako wano ku mirembe gyammwe wekizuuse nti okwambala empale enjulifu ate kya bugunjufu kubanga bakikopa kuba guba ddalu okuba n'enviiri nga sinsanirire sinsale tezitegeerekeka kya bugunjufu edda ebyabiranga byebaguba ddalu byonna ebyabiranga byebaguba ddalu luli kati tebigulikako okugula empale erina ebituli ku mavivi egulikako mola kutunda simu nga basanze van oba school truck erimu abavubuka oba bagenda ku trip oba ebigambo ebifuutuka mu mmotoka mukama wange buli kigambo kyebakubawo kyenkana ekibuga Kampala kati bamanyi bagamba nti abali omu bayivu omuvubuka yenna buli wabanga talimu Allah talimu kutya Allah amokola kole fujjo ayonona kubanga buli wabeera mu takuwa aba ne limiti amaanyi gamuwaga kukola kiri ne takuwa emulaga nti a tetusuuka wano ndinda kuligwa ku bus erimu abavubuka ba university nga bava kusemba mipiira oba oliwulira ebigo byebakasuka Allahu akbar tuyinza kakasa nti mulimu ku bonna omuyivu atuka ku levu ya university niyoga nti bonna ba university abo faculties zanjawulo kiki temuli mutaku wallahi basanga omukyala yeetisa ekibbo kirimu ebinyeebwa nga kapitawo yenna yenna zituwa mitwalo ebiri ne babirya ne bamusamu n'empi teri kusasula kuba nti temuli mutaku wallah tayinza kuba mutaku walla nakikola omukyalo oyo munaku afaanana bwati nakimukola ekyo tesoboka owokubiri alghaniyu nagagga bijodolo omuntu nga mugagga nga tali mutaku walla ayonoona nadda ne mukati avuma jerega ayogera bubi ayinza n'okuyingira mu supermarket n'agula n'ebintu nga tamanyi mugaso gwabyo asabusaka gali n'atwali waka kubanga bati asabusaka gali tiwali buzibu bambuza bubuza haji ate emmere y'emboleso yaki sagirabye mu gisuule naye ng'egulikako saategedde nzi nalabye ebintu ebinyumira n'ensula ku kagaali fe abanaku osobola okikola ekyo nga buli kyosaka gali omala kuba kali kyuleeta kati ekyo sijja kukujja erijjako kankiyiteko omugagga asobola okusala watumire emmooka zamwe ziri mu parkingi ate abasasule
sala kunza nyirako nazitomera tumirimu kanga salu omugezaako kukaya nanti gweyogera sente zoyogera nkwe cheke sine budde ebya bakuba dalu jamani kudibuda kujerega okusatu almaliku abo buyinza abo abafuzi uluwata wa mukutia Allah hakuli vya bagubedalu na asiba na asumurula na tana ni takwa Allah egaba limiti ochirengira ungo ochisobula ya ganti eshuchili haram amanyi gunone gako mawana katuwe tufu na iba mashekha babu dabu dabu vubuka nubalaga jibataina kulaga nubalaga bishebi joba kosa maso katitebi kosa nebi jaku kosa maso bobi ingira mukati oja kudigida okulebyo yagala ni imu maso ligenda kukosa wetufuna ba mashekha babu dabu dabu abantu abo chigambo chikulu nyo nyo era tuba tuno besi obasi ima no bebaza tushia agenda maso ne blog maram tuli mu kitabu talaq abayizi baffe bonna betusoma nabo bakimanyi tukyagenda maaso ne blog maram naye nga tunagenda mu blog maram omwezi gwe tulimu rabiil awal gwe mwezi ogusuubirwa okuba nti nabbi muhammad sallallahu alaihi wasallama mweyazaalibwa ate mweyafiira eyo sentensi eyina makulu gusuubirwa okuba nti mweyazaalibwa ni ate mweyafiira biri mu bibiri byanjawulo amakulu okuzaalibwa kwe kubuusabuusibwa omwezi gwe yazaalibwamu naye omwezi gwe yafiiramu gwe gukakasibwa kubanga okuzaalibwa kwe bayite bannamusaako focus nga tebakimanyi nti ajja kuba wa bbeeyi bwe bakimanya nti nabbi wa Allah kamera zonna nga ziri ku ye kati ebyaddakawo byonna ebya bituufu niyo okusooka kubuusabuusibwa mu bawandiisi b'ebyafaayo. Ekituka katako ffe kumusomako si kukuza mazaalibwa. Era nga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama mu bannabbi bonna ye yekka ayina ebyafaayo nga biri solidi. Ne bw'ogamba nti oyagala kusoma ku Nabbi sallallahu alaihi wasallama nga wa myezi etaano bamukuwa. Nga wa mwaka gumu wamuhuwa wa myaka ena wa kumi n'ebiri kumi na munaana abiri talinga bannabbi abasigadde ebyafaayo byabwe bikutuka ne bakulaga nabbi Musa alayhi salaamu ng'azaalibwa n'ayingira olubiri lwa Firawuna ne baddamu ne bamukulaga ng'akubye omuntu eŋŋumi ne bamukulaga ng'ate agenze ku luzzi ayamba abantu kati ate awo n'abula n'addamu okulabikako ng'akwasibwa obwannabbi ng'alina ne famire atumibwa ogende wa kijambi ya Firawuna. Ekitali ku nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ye ebyafaayo bye mulayini tebikutuka osobola okusomako ng'ebula emyaka etaano bamuzaale nasoma ku famireye ng'ebula gumu ng'ebula weeks bbiri bamuzaale ebula nnaku bbiri bamuzaale onaawo ne bamukuleetera mpaka kufa sallallahu alaihi wasallam katukubiriza obudde obwandibadde bugwera ku TikTok nga osenda bikula ku mutume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam. Sallallahu alaihi wasallam. عن عائشة رضي الله عنها قالت أن ابنة الجون لما أدخل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم ودنا منها قالت أعوذ بالله منك
فقال صلى الله عليه وسلم لقد وثت بعظيم الحق بأهلك الحق بأهلك. حديث جتوجندا كولاريرو يفكم شلوا النبي محمد صلى الله عليه وسلم عائشة طوال بنت يدي نمبر سات مارنجمنت أفنبروا النبي سوكا خديجة ندكو سودا ندكو عائشة نجابو كتلاينا بياسينو أتبي شلوا النبي واشتوا كواتا فاستي فاميلي bobo solo kwata bazanyi baseno to yakuba namba gundi ogundi oyajja kujja mu yensanvu mu musanvu abana abalinza kuganti mudachika yensanvu mu musanvu ngira kula substitute ajja kujja yogundi ateka yogundi ne kibanga bwachogedde mu yensanvu mu musanvu ye nyini nombuza amaze kutula na coach ali mu Europe goli yenu kitegeza bunyikivu tinze nchimanyo yabako yoyo atinga yatukubya Nabi sallallahu alayhi wa sallam ambu yalia wa saba chalabe ya soka Khadija binti Khuwailit radhiyallahu anha nazako Sauda binti Zam'a radhiyallahu anha nazako Aisha radhiyallahu anha binti Abi Bakr al-Siddiq radhiyallahu anha nazako Hafisa wa jenu Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anha arrangement onoji kwa tabo na kumina babidi yika kati onoba kwa toti angana ube njini kumina babidi tuba manyuma nyaga hawa kati ata arrangement enejete ni Aisha atugamba radhiyallahu anha muzimu kukiswe zo mtawana nti ewe akapurakazi wano nti mukama wa fiyavuga number plate UBJ 959A asabibu agenda sese tulemuko walwa baitawo UBJ 959 chikacha motoka UBJ 959 ya kanso jumeyo naam atugamba Aisha radhiyallahu anha ngatunyumiza abamukuba kyala nabbi sallallahu alaihi wasallam bya wataraka echoka nabbi sallallahu alaihi wasallam yayita malaga gabataraka yeranga kyali kyakuyiga eri umma songa te umma kumulembe guno taraka bebana baliwo era bavubuka olunyiga mu kimu bibiri nze mukyalangira mu wataraka noonya omulala nampe emirembe ekisooka buli oba neye niya nti ngenda mu wataraka noonya omulala mpe emirembe ataddaka agenda gikumalako okusinga ono akukajje wano leero tula nti yakugoya gw'ogenda okuddamu okuleeta chances z'okuba nti agenda kukumalako emirembe n'okusinga ono giri chances ziri 90% bal 95 ono yali kalekaleko okusinga goddako nabbi sallallahu alayhi wasallama yali alwawo nnyo okuta omukyala naye lumu ajagwa ku ibnat al-jawn amanyage ye umayma binti numan radhiyallahu anha omukyala ni bamitanga umayma binti numan omukyala we madina yali mukyala mbalagavu tujjukiza abayizi baffe nti oluberera era ebiseera ebisinga nabbi sallallahu alayhi wasallam bakyala be yabasangirizanga balina gye bava mu bufumbo amakulu abakyala abasinga baalinga balina gye bava mu bufumbo balinayo abaana be basatu bataano mukaaga okujjako abakyala babiri Aisha radhiyallahu anha oye yamuwa yeke nyini ni Maria tu al-Qibtiyya radhiyallahu anha abasigadde bonna yabasinkananga nga balina gye bava mu bufumbo ate abasinga yalinga sympathy ye yamuleteranga obawowa sallallahu alaihi wasallam ayina obwana mukaaga mwami yafiira mu lutalo guwa mutu alibadiri gweke nyini tetulina renti wali medical kano kalwadde kano kakaba kati kati jamu tubere fena wano abana bafune rent bafune tata bafune chokulya abasinga kisa yabakwatibwanga ebisa sallallahu alaihi wasallam
songa ato mulembe guno omwami omulenzi okwasa omukyala alina obwana bwe mukaaga alina kuba na sente nga zakimyewo. Oluusi ng'omwami yafa yamulekera sente empya n'enkadde kati omuvubuka ono aba abala kiki sente zino ezabamulekwa. Ojja kulya emmaali yabamulekwa jamaani, ovuge mumoroka mumaali yabamulekwa, agenze ku holiday Dubai ku maali yabaki, ate ye yatwalanga banaku sallallahu alaihi wasallam. Ate nga tukimanyira si yali alina nti ali awo alina wano ni nti kalwe nti tewali obwana buli wano bulwala nti jangu tugende fe tubala alinawo era bamufiirako nga alina akasente omwami yafa. Application ezibeereyo zimanyi gwe omuwendo niye bunyabo bugiye buli ku mizigo butunkana bayimaamu nsondirayo ku dhuhuri nsondirayo ku magharibi nsondirayo ku isha mubayitako nga batabalaba. Kakati Umaima binti Noman yali mukyala mulangi mumbeja yava mu royal family. Nabi sallallahu alaihi wasallam namugiriza era namuwa mubimu ku byali eby'omutawaana olunaku lwe yamuwowa lwennyini obumu ku bufumbo butawangaala bwa Umaima binti Noman. Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam amaze okuwowa omugole we batuuse waka mu kisenge kyabwe mu bedroom yaabwe n'asembera gye yali gyali n'amusaako omukono ng'omwami bw'ateeka ku mukono omugole. Omugole n'afulumamu ekigambo kigambo nti audhu billahi mink, nsaba Allah akunkingirize, nsaba Allah tabaraka wa taala akunkingirize musajja gwe. Nabbi n'amugyako omukono namugamba nti gwe weekingiriza nga mukuku navu mwana wange omumanyi gwe gwe weekingiriza. Namuurawo talaka nagamba nti ilhaqi bi ahliki, kale sisinkana ab'eka gy'obadde ova. Omukyala ono yali yeewulira buzito kubanga yali ava mu royal family ng'alaba omwami amuwasizza bakopi. Yali ono mukopi andazaawa bamugamba ng'oyo omuzanyirako oyo nabbi wa Allah mulamba, oyo gugamba nabbi wa Allah nti siba na bakopi kubanga mu royal family bwoba tova mu royal family oba muki mukopi. Wano waffe mu Buganda bakyogera lwotaba mulangira oba mumbejja obeera mukopi simanyi nsi yaleeta nawe kenyini gyova ne gyolaga tomanyiiyo. Ate mu riwaya ezimu zigamba nti omukyala ono yali mubalagavu nnyo, bakyala bannabbi sallallahu alaihi wasallam ne bamutya kuba yali agenda beegattamu ne bamukolera olukwe. Ne bamugamba nti bawaffe oyo mulaba nti ayagala nnyo ekigambo audhu billahi minka, bona okimugamba ajja kukwagala. Ye nti naye nga ekyo ekyafaayo si kinywevu ekigamba nti bakyala banne bajjabe bamuluka olukwe bagamba nti si kituufu. Wabula omukyala ono ekigambibwa mu byonna ekitiibwa kyeyali yeewulira. Waliwo abantu abeera bawo nga yeewulira nti muzito nnyo bwatunuulira abasigadde bonna bawansika kati wano sirabawo nantuuka kirasi yange naki abo nabo gye bali. Naye bamubuuza oluvannyuma nga bamuzize waabwe bufumbo bugaanyi ti aba kikyate tinganyiza mwami saamusiimye si wabbeeyi okusinzira ku levo zange. Kino omugambo otya kisaba Allah akunkingirize nti otuuse mwanange. Naye nabbi sallallahu alaihi wasallama mataaha bithalatha thiyab, nabbi n'alagira sallallahu alaihi wasallama bamutonere bamuweeyo kakapito kanatandikirako obulamu. Era ng'ekigendererwa mu hadithi eno mulimu ensonga bbiri. Olabanga okusaaga aleekaanira mu mmotoka omwo emirembe ne gikuggwako. Kakati singa bateeka fene mu rumu n'alwamu bw'omuggyamu ekiseera kitwala nga mukyalimu akawoo kaaki kafene, ye mukyala abadde ayina obufumbo bwalimu olw'okuba nti asinkana munne
amulikamu obufu. Allah yayagala omukyalo n'alindemu ogende wala sikulwanga azaala omwana afaanana gye yava, kubanga abakyalimu obufu buli omwami olw'enzitigana gye baddingana okusingana. Era abambi abakyala abamu bufumbo bayomba tyalabika yaddayo kwewa hajja eri gye yali yava, laba omwana afaanana eri gye yava kumbe tiyaddayo, ono yamupapira. Kati obufu obugwamu na periodi zize ez'omwezi nga ziozaamu ziti obufu obwo weeri yadazanyira naye okupa kuko okubeera kuona omupya gwevija ti musajja tiyakuta nti tugende gyebazaalira omwana afaanana eri gye yakola ki gyeyava. Obuufu tebumala gagwamu, bugwamu na periodi ze ez'omwezi mpola mpola. Then n'otwala omuntu wo ne mutandika buli kimu nga kipya. Olaba ba radio presenters nam ekimu ku bintu by'omutawana kwe kukyusa radio station, kubanga oba oli nze ndi radio presenter by professional. Bwoba presentinga bwoti waliwo ebintu byoba wakwata frequency moto Radio Pal FM 17.9 ekula ly'omuntu wa bulijjo ebyo biba kuli. Bwoba mutwala mu radio endala asobola okukola ensobi ayogera biri gye yava, bebiri ku plate. Bebiri kuki ku plate aba yabisettinga dda bwati. Bano soko okutuuza onooyimba biyimbe bino ebipya plate eddemu esettinge. Ekitali ekyo emikisa gy'okuleeta biri bifena giba mingi nnyo kubanga plate eba eyina ekyo atoba ku speed. Kati Nabbi sallallahu alayhi wa sallam yatuyigiriza omukyala yenna lwaba ava mu bufumbo obukadde ng'agenda mbupya alina periodi yaina okusooka okutuula asooka afune periodi zeezo zinaaze system. Basimule simulemu obufu bweri omwami oli gy'abadde abeeranga abenga yetegekera ate okugenda n'omwami omupya. Naam. Ebitendo by'omwalimu gwe tujjako okumanya ebitaano. Ekisooka, Sala Tabaraka wa Taala atuwe abasomesa bayirimu, kubanga tulina ababuulirira n'abasomesa biri bibiri, okubuulirira kirala n'okusomesa kirala. Niyo musomesa owa ilmu ekitendo ekisooka aba atambulira mu bintu bisatu: Quran, hadith n'ebigambo by'abamanyi. Buli mwaka bwebyo byakugatta bugasi omwaka gumba bimuweddeko. Omusomesa bw'omuwuliranga oyo n'omugwikiriza ng'asoma aya Qur'an mu Luwarabu nga bweri mu Qur'an n'atubulira ebirimu, n'asoma hadith mu lulimi Oluwarabu n'atubulira ebirimu, n'atugamba nti Imam Shafi yayogera bwati nti mu Luwarabu n'atubulira ebirimu, awotuula kakati nadde nzija nesanga wa boda kugataliko enfuufu kakati mukatale mwowino wali waliwo ekisajja abaaye bano bonna olaba batudde wano basobola okulaba agataliko enfuufu. Bwe tujja wano fe tugambe bya Kulani na hadisi na bigambo by'abamanyi, kubanga eri gye tuli tusobola kubifuna ffe. Niye agataliko enfuufu nimba saagalabye nsobola okugasaba wano ku ssimu ne bagola ki ne bagamba tuzze tuwulire ku bigambo bya Allah tabaraka wa taala, ebigambo bya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ebigambo by'abamanyi. Atunyumiza wa boda boda nankani mukati waliwo supermarket eri awo kakati mulimu omuwala kakati gundi ejjuze nankani eddakiika makumi ago ate abo batuuza teri aseguka. Neyetolola nakkirira nagenda mu katale nayingira za kedi nakamupaaka nti kuba tugende fe tutudde wano. Olidde ekisookerwako ebyo bisatu. Ekyo kimu ekyokubiri empisa
omusomesa wa irimu gyava yenkana yenna adabu adabu era Imam Ahmad ibn Hanbal muzeewe yamugamba nga akyali muto nti mutabani wange Ahmad tiwanjisebo bw'oba n'osoma irimu ku musomesa yenna sooka kutunulira mpisa ze bw'ozisiimanga tuula mpisa zonna enijeno empisa kikulu empisa era nga mugendiramu n'ekisa khudari oba khiviri kiina enjatula bbiri oyinza omuyita khudari oba khiviri owa nabi Musa alaihi ssalam Allah bwe yali amunyumyako yatugamba nti fawajada abedan min ibadina atainahu rahmatan min indina waallamnahu min ladunna ilma nabi Musa alaihi ssalam najja agwa ku muddu wange gwe nawe ekisa neirimu abavunizi ba Qur'ani batugamba nabi Musa yali akimye irimu naye Allah yatugamba nti namuwa ekisa irimu yajja mu namba bbiri atainahu rahmatan min indina ekisa kyonna kimuwa waallamnahu min ladunna ilma neirimu irimu yajja mu namba meka okulaga nti irimu ogasa ekisa kyekina okusooka ekisa kuba nobo wa irimu ekisa kuba nobo oyigiriza khubari Allah liya muwe ekisa so naligee nti nzi saka tuwambulira kisa nzi nkimye irimu atainahu rahmatan min indina waallamnahu min ladunna ilma mumpisa mbamu ekisa namba satu omusomesa gwe tusomako ilmu alina okuba nga alina extras mu ibaada bwe tugamba extras fenna tusali swala tan fenna ne babubakar siddiik ze baasalanga ne bali ne batusingako kiki muswali za sunna lamanzani tusiba byonna zezimu oba biri mwenda fenna biri mwenda oba asatu asatu munaku za sunna omusomesa ajibwako ilmu gutulako ne tusoma alina okuba nga ye atusukkulumako mu kusaala mu kusiiba mu adhikari ye alina okuba nga alina extras era batolabu baffe tubagamba abanaatuula wano mu myaka egijja kutandika okukola practice kusiiba mande lwakuna kusiiba mande lwakuna kusaala kiro lwaki buli woba nga olina extras mu ibaada osobola otugasa bwe tuba twenkana naawe oyinza obutatugasa swala ttaano ku ttaano nange asubula wali amasimu nsala eswala ezi ate nawe ayimirira awo nsomesa oswala ettaano tuba mweyiti yeemu kumpi olina okuba nga olina extras nga tukyasamba omupiira mu masomero nalinga muzibizi mu center back awo naye nga kooki agamba nti mweba kuba back olina kuba fiiti nnyo okusinga opponent gwogenda okumakinga bw'aba kusinga fitness ajja kukuteba emipiira gyonna gy'anaafuna ng'olina okukola extra training ogenda okumakinga omusajja ng'omusinga amaanyi buli w'omusinga buli gwe bamuwa gw'ogumugyako naye kakuyita akussaako omukono gumu bw'ati wano n'olwanaganda mukono ye naakola ebibye wano faka mukatimba mukono nodda jukira mudduka olite kyekyo ku musomesa afe w'eddiini Imam Ahmad ibn Hanbal mutabani we bamutanga budala firstborn atunyumiza lumu bali bava baina gye bava ne bayingira Baghdad kiro nnyo bali leeti naye nga bakoowu namugamba taata betuuka tunabe twebake nti bwe bamala okunaaba kinkulaba musajja mukulu ateekawo omusaala mbuzi ogenda kukola ki tigenda kusaalayo witiri tinga tukooye nnyo namugamba nti mwana wange omuntu ayimirira mu maaso n'abaako kyajjukiza talina kuleka witiri wadde enkooye nina ogijjayo Ahmad ibn Hanbal omu ku bamanyi ba umeno abatagenda kwerabirwa ila qiyami saa
paka ku yawmul qiyam bali bakowu bimana al kalima ni yasalira kazi satu aliyokeye bake omusomesa gutujja kati bitujja kufe kubiraba kwanga nitujja nasade kiro nasibye kati ku sunday mandi nasibye nedda tubirabira migaso wano tubirabira migaso joku mu kubango ina extras mu ibada Allah ateka mu baraka wano no tugasa mangu omusomesa jano ku microphone nga yili mu ajimanyi ninga sibitegera nga mugazimu zibu ninga approach kati baba de kunsonga chi bora buna rwogera to rubulira runji nasomeno nasomeri nakirire na Allah tabarak wa taala bisere bimwateka mu baraka ni kabul extras mu ibada ensonga yokuna tarik fudhulul mubahat omusomesa anatugasa mu umma gutujja ko yirimu waliwo byayina okuleka wadde bikirizibwa wadde biri halali naye nga yayina leka bireke bakita tarik fudhul al mubahat wadde bikirizibwa obusiraamu tebubigaana nga yina obireka asigale okuba nti agasa umma ibyo byakulabirako bingi ekyokulabirako Imam al-Awza'i atugamba nti bamala okimanya nti umma etutunuulidde nnyo baalinga tebakyasobola kuseeka kuno kokumwemwentuka wenna n'oseeka n'emikono nakina amaaso ne gajja amaziga ebyo baba takyasobola bikola ebyo naye ng'okuseeka bwo tulikiri haram ebibaleese isu eseesa kati nzi nkoleki naye ye aba takyalina ate kuseeka bw'atyo banga nzoga nti nayo hadisi katono omwalimu okwetaba mu nsonga z'abafumbo obatabaganya time n'etuuka nebigana obufumbo nebufa oyo mukyala tomuwowanga naye tekiri haramu muwowa kubanga oli yamuta naye gwe kireke kubanga kigenda kulowozesa omwami oli tekitegeeza ne bwe twajjanga wano atutabaganye yasalanga magezi twawukana be mukazi wange iye duniya eno bannange ekivaamu ajja kujumanya ani asoma kutuba niseka gundi ntombulira nze kyati kiki tiyabba mukazi wange tokimanyi nti yalina mukazi wange muleke tuyambe omulekanga noonya abalala oyo muveeko kyokka ekyewuunyisa bw'omala otuuka mu buwalimu ebyo be baana baliwo ye old of the day ekisooka obeera nnyo mu kutabaganya ne biyiika kale okuba badde otabaganya nnyo wakati mu bufumbo mukyalo naate alaba ajja nnyo gy'oli alaba bubimanyi ngalaba bwomuwa ennamba ajja kukola bulungi n'omugano munnange omwami mwana alowooza nakubbayo bubbi teyanta kati teyanta lwaki kati n'otontwala bino mbibagambisa experience eya theory ne practicals kasito bibabira mungu batikanga buli otabaganya bajja time etuuka ng'omukyala amanyi newokusanga obaoliawo ng'akusazeeko ayina juice ayina akaseera ayina keeki kati omuntu omukulu kasito olaba ebyo oba tulina amagezi era naye omwami oli waakiwulirira bwati nti kale laba baseeka bammwe oyo tebamutwala ssebo al imam abdurahman al awza'i yali musajja mu lebanon abdurahman al awza'i agamba tarik fudhul mubahat ez'omwalimu oyo tuyamba omukyala tomutwalanga ogenda tuleetera ebizibu betugamba nti abdurahman al awza'i ng'omanya nti ate imam malik yamukwatiranga engatto muyirimu imam malik kaana kati wabanga yakwata engatto olwa awza'i yali yenkana wa muyirimu kubanga malik yekasi wakusaaga naye nga ogamba mutabani peza engatto zange nga batumaani imamu malik si kunyooma nga bwe kiri kubanga awza'i ate yali musuufu nnyo muyirimu
naye tiyamanyikwa kuba tiyawandiika n'atasigala mu laibulale za umma. Kati bamaliki bo bawandiika naye Auzayi omusanga bamaliki kati go besembesa sekofi Auzayi yatugamba bwati batuga lumba ali muhijja nga bawulira omuntu agabane muveyo sheikh aiteo muveyo temutumira sheikh musembereyo nga Imam Malik yayogera okutunulanga Auzayi yajja nyasagule kubo tuisawo sheikh abanayi temutumira mpola mpola mugire musembereke bali tuisewo sheikh nenga Imam Malik yakutemere kubo goba wenkana waggwe Abdurrahman al-Auzayi era bwe yajjanga Madina nga Imam Malik taddayo genda kutula ku ntebe kusomesa Auzayi yatulayo paka lwali fuma Madina. Al-Layth bin Sa'd al-Misri au atibali yirijimwe mbali basatu omwava Lebanon mulava Misiri mulava Madina nga basinkana muhijja Auzayi Lebanon, Layth Egypt, Malik Madina. Baruwa mika ni buti bali ngabi ni byaffe maximum respect. So si atika kati yu shiitani yu temuli makulu wallahi jamani ngatiba ina inja ukana masaa ilmanji naye mubimu kumusomesa wa umma sallallahu alaihi wasallam ya rabbi ya tuwa basomesa balungi okubanga aleka ebimu wadde biri halal ati okuba fulumi wabweru osanze abaana awo ku masjidi banyumya senomani tekiri haramu kunyumya niye omusomesa wa umma wallahi nange kakati gundi ono abadde akubasatu oyo yaliso obuzibu ati nti ani oyo nti tuva mu dalasa ebyabirekere ni wababi manye sirika kubanga buluweta wa mumboze yo tutaniko kuba mwebi tulijuka ebintu by'emipiira birimu kulimba bulimbi bantu na kugatirira gatirira gwenzo ganti ya tukubisiza nga si ya tukubisiza awulit ogendo okudamu okulinya mimbali otusomesa wallahi ya umulikia ya makabuli jamani ya luga nti wapi nga ya tulimbi walimbu gundi ya tutepeseza katinga message ya jungulu kuka ekisinga ko bulungi wadde sebo bimanyi baleke banyumye barakallahu fikum wa jazakumullahu khair subhanakallahu wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk wassalamu alaykum